It is the final channel be in the no banaye banaye orwarero biambaga byerere. Ray P acharu miadonizera nezara toto bu message mubulabye bwonna ne katika nkwe kumbaga ezibadewo orwarero ezenjawulo. Ray G na ye awasiza TV West presenter Annabelle. Ray G ayimba wakayimba omwana womularo. Ne Spice Diana Ray Joyo muyimbi wa mwesti wa manyi nyo na yawa siza atela ni wabela o Ray Omulala na yawa siza Rita Kanya ono na yenga mukozi wa TV Raymond NTV na yawa siza uruwa lero na yenga we mubimanyi tino Raymond Mujuni ne Ray P basa nikidua embaga se embaga na yele evira mbaga muruganda basa nikidua Ray P Barei olwalero bakiguddeko nnyo ge mauli agali okansoke nkuwe Ray P bisinga kawo omuziki biki nga ebibadde Ray P nga ajanja waza Akuwa ujulizi. Aina ya kisoro cha tute. Chetu mwade wechiba angante. Sife tuwaze. Ewa mbanga mwa mwade line rizakayo. Agwe wande gafunye. Karimo mbele yo kansabe. Sene kito mfriye ya kayimba. Kakuntu walile. Otuke walire. Otuke walire. Senga ya bademu kilasu. Ya mwade wale. Kubanga insungu. Hela tenye. Awe tulaga. Awe zenga chibundu. Hela sigama nga chi. Fetwa gambia tuliba antubanja uro. Awa chikona wako mokore kusenga chakoze bali batuwe. Dababata afumbiru. Senga ya zeko chikona abuze. Fife ya fumbiru. Fife ya fumbiru otudena ata afumbiru. Njaga kulaba kwenye lako. Wana mwenezi we. Wana tuliwa senga. Jagaranda Bengo, Nachaita TLC, Tender Love and Care. Yamana Jayo, from Bidwa, Tukukiza, one is a Momote, Mugwa Senga, and Abakuru Sanga Mukatabo. Government, you mentioned more. Echamazima. Yeah, don't know, Melinda is like a twin. Mungeri ayo ne kuongerako amaulira amalala Flavia tumusime bintu bya love Flavia tumusime abawadde amagezi nti banaye bafani mudatinga abantu bemusobola okudefendinga abana ne bakalaba kwezo show zakola ku YouTube ne bakajayo mangu ne bakatagata ke kifananyi kya Kabura ne bamugamba now defend this man Kabura nga yali agala kuba France embassy ya France yajibanajireka ala de Kabura nae yakuba embassy ya France najireka kutaka ino zagamba ara Kabura french bamugambye nyabo togenda tuwa magezi na yowai yavayo te ya papala yetu andi musubi doku papala nga busire kwini bichi sewa te ya papala ya guma ya guma Flavia tumusime ndoza mutufu kunsongeyo anyway bwetu yongerayo segirinya muhamadi olunako olwalero kigambe bwatwali damu dwaliro nalongosebwa ekigere olwajjo mwalabye mama nga akaba ngagamba sonyiwo omwana wange tamanyiche yaliko nayo olunako olwalero kigama olire gavude yo ngagalaga nti atwali damu dwaliro nalongosebwa era mu mbere eyo yalavu bakomezaawo obutambi bwa Dr. Saline Farida butrendinga nga bagamba bino byonna bikulu Ray P okukola omukolo naye jukira ne Farida yagenda paka Dubai gye yakolera emikolo ne batekawo akatambi awo ne bamugamba bamugumu baheta balaba Zahara Toto ne Donizera kibalidde omwana atambula ku supidi Zahara Toto apostize n'agamba tofaayo nnyo ku ebyalero faayo nnyo ku byenkya kaposta akalabisenga kalinga akakoona Ray P nga tannaba kukkiriza obutambi nabo bawadde edda nga bamusaasira bamugamba okugyamu olubuto leero kubadde kukakasa ku faino jano kwoli embeera yonnaffe tujja gikuwa naye ng'emikolo gikyakwajja gigenda maaso mwebale kulaba bannaye abali ku da faino jano bagamba musubscribinge mulikinge mukomentinge musikirize n'abalala balabe tetweraba ffekka
Hii, naba labala bebulu, nakuruenzija nenda banga kulikuwa bafana bapia, nsanyu kamu ni ngamba, okay, tuchiata ambula bulundi. Nyongelo kuju kizanta maulia kano kakutusiba Home Connect Properties Uganda Limited, baka full wachitu kakuriyo estate. E Home Connect, oyagala kuzimba, oyagala processing achiapa, olineta kari, oyagala farmu, oyagala nyumbe wedo, oyagala kuzimbira. Kwata kana neba nafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Namba za simu zobo kubake zoze kazoka. Zobo kubako. Atera woboso wode. Tambulo gende kwa headquarter offices zawe. Za njaulo. Kampala Road Mabirizi level 7. Ekizimbe checha green kusite square. Atera. Neri enansa na kumastowa Opportunity Bank Building. Babe era wonyo level 2. Awojio kusanga Home Connect Properties Uganda Limited. Ategwa ya galo gendo kubecheyo. Wadabantu wagamba becheyo. Watu tafu kide. Baze wadu nebatu wala TV presenter. Wana ye. Olololololo. Kwa ya gala okubecheyo. Obo gende weru okulia kusente zonge Uganda okoye. Urwalo oko downi. Baku gambie. Kwa atakana neba nafe bata Urbanic Tours and Travel Agency. Bajia kuyambako mubintu. Ebi okutambula. Ebi okufune emirimu ebweru, ebyo ku renewing a visa passport, sibitegera bulungi ebyo na yegwe kwatagana nabo obakubire esimu obirengo osobola okwogerako nabo. Nekirala basangibwa gaba just opposite Galaxy FM, bajja kuba bakolako bulungi nyo ofisi zaabwe weziri. Kubanye esimu eyo babenga bakugobera ku bintu. Ndowooza sijja sukkawo wano, just okulaga nti nno olunaku olwaleero Ray P.A. R.A.T.C. Baro imondi boka beba wasiza sebo uwarero. Ray imondi owa Ray P. Ray imondi Ray G. Aha. Na ne anabero wa TV West. TV West sebo na yo eze murokano. Elieba deni TV supaka kati TV West. Atera neni TV nekoma o. Ray imondi. Ray imondi mujuni oyo. Wakula nyo wajista for first state kweni TV. Na yina abanga wedinze mwala mune Rita Kanya. Abobeni TV. Kwe gamba. Ebintu bya chiravu ravu kuda final channel kuoli. Sija kusuka wanona kuruwa lero. Justi njagala mwenamba tumireko. Mwenamwena abali kumukutu. Nemba gamba mwe kumukutu. Ekintu tuchikube. Na choche unye. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now. Sabion kubia cabonero, baby wanyo mien kuwa bobonero, bienda babinyo mawanabe chokero, botopo bakoza baby walioboro, fika zezo ze jine zidja moduro, musajja natabu po wende wejiro, taku vakuni yanga saka muliro, batule wejula nakuru zoturo. I see ya want to dance.
I'm ready.